Abantu abafirwa n'okubibwako ebisolo byabwe mu busamba tuko buzebwawo mu bitundu okuli acholi teso kalamoja lango ne West Nairo abawedera ddala emitwalo ebiri mu lusanvu mu abiri mu musanvu be bakalirirwa gavumenti ensimbi olw'ebisolo byabwe ebyafa mu busamba tuko obwo. Jackson Kafuza amyuka saba uliriza wa gavumenti asinzidde mu kakiiko kwa parlamenti akalondola ebisuubizo bya gavumenti enkya ya leero n'agamba nti abantu bano baweebwa ensimbi obuwumbi 15 nga bazifuna mu mbalirira y'omwaka gw'ebyensimbi ogwaggwa ogwa 2022-2022. Jackson Kafuzi agambye nti niwakubadde ofiisi ya saba uliriza wa gavumenti mu mwaka ogwo yafuna okwemulugunya okw'abantu 3,379 abaali baagala okubalirira olw'ebisolo byabwe ebyafa n'okubbibwa mu busamba tuko obwo. Gavumenti yasobolako okusasula abantu 2,207 mwabiri mu musanvu kubanga ensimbi ofiisi ya saba uliriza wa gavumenti ziyalina mu mwaka ogwo zaali ntono nnyo. Okusinziira ku Kafuzi, abantu abafuna ensimbi zino basangibwa mu disitulikiti 2-7 okuli Karachi, Serere, Bukedia, Palisa, Kabera Maido, Amuru, Kabera Byong, Kwania, disitulikiti y'Engora, Otuke, Apache n'endala, wabula n'agamba nti olw'ensimbi ezitamala mu kiseera zaali zitamala mu kiseera ekyo disitulikiti zaweebwa ensimbi ntonoko. So tulinze guno mwaka gw'ebyensimbi bagenda tuongerayo obuwumbi 30 tusasula abalala abanaddako. Bwe tuba tusasula kye twakola kiri nti waliwo ababanja sente nyingi nnyo nga sente ze batuwa basoloze twala. Fawe bw'obuvunaanyizibwa okugezaako okuliyirira abantu abafiirwa ebyobulunzi ente, embuzi, enkoko, embizi n'ebirala mu bitundu bya Acholi, Teso ne Lango biradanga 1979. Omulimu guno tukyagenda mu maaso nagwo, si mwangu kuba abantu bangi abamu bagenda mu kkooti, abamu twasobola okubafuna ne tubateeka ku nnyiriri oba ku lisikisi, naye waliyo abalala abataateekebwako. Kyekibadde kyangu kuba bangi oluusi baleeta amannya nga si matuufu oba akawunti ebulako ennamba emu oba ne bakuwa akawunti zebadde batakozesa okumala ebbanga n'ogisindikako sente nga tezigenda nesigala mu bbanga oba nezikomawo. Okusinziira ku Jackson Kafuzi, enteekateeka eno okomekerezebwa nga buli yafiirwako ensolo zaaliiriddwa gavumenti yeetaaga triliyoni nga 2 n'okusoba. Era ono agambye nti gavumenti yeetaaga okuddamu okwetegereza enteekateeka eyo era bw'obanga esobola okugitwala mu maaso kubanga yandiba enzite nnyo. So tulinze guno mwaka gw'ebyensimbi bagenda tuongerayo obuwumbi 30 tusasula abalala abanaddako. Bwe tuba tusasula kye twakola kiri nti waliwo ababanja sente nyingi nnyo nga sente ze batuwa basoloze twala zisobola okugenda ku bantu abatono. So twazitematema ne tuba nti nno buli disitulikiti tugiwaako akawumbi kamu mu miliyoni 7 ze miliyoni 17 n'omusobyo. Ngojeko district ya 10 ne Omoro ezali zifunyemu obuzibu mu biwandi byazo district endala twaziwa akawumbi kamu ne miliyoni 7. Joseph Gonza Gasewungu amyuka sente bwa kakiiko ka parliament akalondola ebisuubizo bya gavumenti anokoddeyo vulugu eyetobese mu nteekateeka y'okuliyirira abantu mu bitundu ebyo omuli okuduumula emiwendo egy'ensolo ezigambibwa nti zaafa. Abantu abamu basasulwa ensimbi mpitirivu nnyo so nga waliwo n'abatafunangako yadde n'ekikumi okussa abantu ab'empewo ku nkalala z'ababanja gavumenti n'ebirala ebyali mu alipoota ebyali mu kusasula ensimbi ezo. Sewungu abulidde omyuka wa saba uliriza wa gavumenti nti akakiiko kano kagenda kwekenneenya enkalala z'abantu abagambibwa nti baalirirwa ensimbi era kakusisinkana abamu ku abo abagambibwa nti baalirirwa okuzuula ekituufu nti era akakiiko kakugenda mu disitulikiti ezo okubaako bye kazuula. Poliisi ye Kasenge mu tawuni kanso y'ekyengera mu disitulikiti wa Kiso ekutte omuvubuka eyaweereddwa omulimu gw'okuziika omwana eyattiddwa jjajjaawe omukyala nga kigambibwa nti yabadde amulanga kukaaba nnyo. Onakule gulo kyategere ekisenti waliwo omwana yali yatwalibwa wa jjajjaawe omukyala amutuuma erinnya wabula eyo mu kiro jjajja yaluse olukwe ng'alina jjajja mwami ne batta omwana oyo ku saa 9 ez'ekiro era kigambibwa nti omwana ono olwafudde bakanyama babiri ne batwala omulambo gwe ne baguziika ku muliraano.
olwaliro polisi ekedde kuyigga bakalitima abazisa omwana oyo omwezi ogumu n'ekitundu era waliwo omuvubuka polisi gwekutte. Akwatiddwa ategeezezza nti y'omulimu ogwamuweereddwa gwa kuziika mwana. Era bagukoze babiri nga munne bwe bakoze omulimu ogwo yadduse dda n'essimu ze n'aziggyako. Jjajja mukyala agambibwa okutuga ebbujje n'omwami w'amaka gaabwe bagadduseemu dda era kaakano poliisi bayigga. Meeya w'ekitundu ekyekyengera Mathias Mulumba Walukagga atuuse ne poliisi mu kitundu ekyekasenge waziikiddwa omwana oyo n'avumirira ekikolwa eky'obutemu ekifaanana bw'ekiti. N'atutwalawo ne bwe bamuziise. Ne mubuuza mwamuziise bameka nti babiri. Nti kusawa meka nti twamuzise kusawa mwenda. So kimanyiddwa bulungi wano mu Buganda ne mu nsi yonna ti omuntu bw'afa baana nsinga okufa kwawo kw'omuntu bamonazi ne bakuŋŋaana era omuntu n'aziikibwa. Katubuuza kiki ekyabadde mabega w'okumuziika essaawa omwenda n'obutabika. Ate nga maama w'omwana ye agamba mu kumuteekawo bamuteekawo ng'omwana mulamu. So kati nazaala kakati ali mu kudduka bamuyita Nakidaali ne bbaawe Segawa bonna bali mu kudduka. Bakwatibwe bonna ate omwana aziikulwe tufune postmortem report tumanye kiki ekyamuviiriddeko okufa n'okumuziika ku speedi. Mama w'omwana ono eyattiddwa alumiriza nti nnyazaala we bwe yamaze okutuga omwana n'ayita abavubuka babiri ne bazinga omwana waabwe ku ssaawa mwenda ogw'ekiro ne bamutwala ne bamuziika gy'atamanyi kyokka ye ne bamugaana okubaako ky'ayogera ku nsonga ezikwata ku bulamu bw'omwana we. Enkonini Sega yafudde awo ndowooza yafudde omwana kumatwaza okusemwenda nga mufu ne bamuziika ku ezo zennyini mwenda. Gwanagenda okebya ku ssimu essaawa nga bamaze omuziika zaali mwenda ne dakiika 3:00. Kubanze twali tukudde bweru kabalaza nga bamuzinze nga bali mu muziika kyolwamala ne bayitako Nakidaali. Poliisi n'okutuusa kaakano tennaggyayo mulambo gwa mwana mu kinnya mwe gwaziikiddwa okutuusa ng'emaze okukwata bonna abakibaddemu n'omukono. N'okutuusa kati abakungubazi abasuze mu lumbeera omugenzi Manzi John Ssembabule bakyewuunaganya mukungubazi munnaabwe bw'akedde ng'omwana gwe yabadde naye mufu. Abakungubazi mu kiro ekikeesezza olwaleero baguddemu ekyekango omu ku bakyala bw'azuukusa okuyonsa omwana we n'asanganga mufu. Bino bibadde ku kyalo Kawangire mu ggombolola y'Emijwala mu disitulikiti y'Ssembabule ng'omukyala ategeera ekiseke erya Diana kusawa 11 ez'okunkyaza okuse ng'ayagala kuyonsa mwana we w'emyezi omukaaga wabula agenza okumutuukako nga yafudde dda. Abatuuze nga bakulembeddwamu Kayira Juma wamu ne Ssaalongo Kisa amyuka ssentebe w'ekyalo kino bategeezezza nti ekituuseewo tebakirabanko mu kitundu era tebamanyi kyaviiriddeko mwana ono okufa. Omukyala ono agamba nti omwana we tabadde na buzibu bwonna yabadde mulamu katebule wabula beekangidde awo ng'omwana abafuddeko. Era nga tubadde ali ekiro omukazi naye n'afiirwako akaana kumbaawo akaana ne kafa akaana k'omukyala Diana nako ne kafa tufuna ekikanga bwegwe ekityo tundu kyaffe n'asigala ndi mukereseano mu kisafasi kyamaani w'ekitundu Kawangi. Bafiiriddwa omusajja mukulu myaka nga 7 naye abasobola okusuza omukyala afiiriddwako omwana we mu ngeri ya kikangabwa nnyo. Era tubadde tusaba obanga ozize kusuza oluvannyuma n'oteekako keya n'obeera ng'omulabiriza n'omuwa keya. Abadde azize kusuza mu lumbe asiyo na mayiti era kati bagamba baza n'obutagikkiriza. Bale tulonga tuba matumbi nga twebase omukyala agenda okuyonsa omwana we mu tulo avudde mu tulo esanga omwana we afiidde mu tulo naye kyannaku nnyo tutegedde kimuse. Manya obuvuno obuddo obw'eddembe lyo tonyigirizibwa dembe lyo ery'obwebange. Musango mbaka wa gavumenti mu disitulikiti okuziimuula ekiragiro kya kkooti nga munnamateeka Majirani Kazibwe wannyonnyola. Omubaka wa president RDC mu disitulikiti yonna talina buyinza mu mateeka okuziimuula, okujungulula, okukyusakyusa n'okutaputa ekifuula nnenge ensala ya kkooti yonna eba egenda okuteekebwa mu nkola mu kitundu kyatwala. Era singa omubaka wa pulezidenti oyo oba RDC akyusakyusa ebiba biragiddwa mu nsala ya kkooti n'ayingizaamu ebibye olw'ebigendererwa ebibye, olwoyo omubaka wa pulezidenti aba amenye etteeka era asobola okuvunaanibwa mu kkooti.
Aba kulembera ekibuga Masaka batandise kunteeka teke yokuwandisa motoka eza taxi zonna wamu ne boda boda ezikolera mu kibuga ekyo. Edward Tomusange Kayinja. Awunikira akawe ekibuga Masaka Geoffrey Bamanyisa. Bwabadde ayogerako n'abamawuli agambye nti motoka za taxi zonna mu kibuga Masaka zirina okukolera mu paaka ya taxi entongole eyateekebwa edda awaali nga bus park nga ne boda boda zonna mu kibuga Masaka nazo zigenda kufunirwa stage we zirina okukolera. So singa bwe kiri kati ng'aba boda boda bwe basanga bwe basimba awandibadde wasimbibwa emmotoka ezisasula ssente ez'okusimbibwa ku nguudo ez'omu kibuga Masaka. Tawunikira kagambye nti ekibuga kirina okubeera ne aliyesta ey'emmotoka za taxi zonna ne boda boda ezikolera mu kibuga kino okusobola okuziteekerateekera obulungi n'okubeerawo kyayise trade order mu kibuga. Special nga tuwandiika taxi zonna ne boda boda tubeere ne register ye boda boda ne taxis kati ekyo nga bwe tuba tukimaze tugenda kuteekako entegeka eraba nti zonna taxi zidda mu paaka kati eriwo mu kifo kyetuyita Old Bus Park. Tomusange Kayinja ku lwa CBS Masaka City. Olukiiko lwa District DMPG luyisizza obukiiko obugenda okutawulula enkaayana z'ettaka mu ggombolola. Omusasi waffe Patrick Serugo. Oluvannyuma lw'enkaayana z'ettaka ezisusse obungi mu byalo bya District DMPG, olukiiko lwa District DMPG lulabye nga waliwo obwetaavu obw'okuyamba abatuuze mu byalo by'MPG mu kugonjoola ebizibu by'ettaka, naddala enkaayana z'ebibanja nga ziva ku bwannannyini n'enkaayana eziva ku nsalo z'ebibanja. Ssentebe wa District DMPG Martin Ssejjemba agambye nti olw'okuba District DMPG ekuze, ekizibu kati ekisingayo z'entalo z'ettaka nga y'ensonga lwaki basazeewo bayise obukiiko bw'ettaka mu ggombolola zonna omwenda ezikola disitulikiti eyo. Obukiiko bw'ettaka obw'oku magombolola buba n'obuyinza era kkooti ez'amateeka zibukkiririzaamu. Ssentebe Martin Ssejjemba asabye bannampigi nti bakozese nnyo obukiiko obwo okuweewula ku mulimu ogwa kkooti ne poliisi mu nsonga z'ettaka. Mu ngeri y'emu abakiise ku lukiiko lwa disitulikiti empigi bayisizza enteekateeka y'okutumbula ebyenjigiriza mu disitulikiti eyo emanyiddwa nga Standard Education Policy ng'egendereddwa okutondawo ekitongole kya disitulikiti ekikola ku bigezo n'ebirala. Kyokka omukubiriza w'olukiiko lwa disitulikiti empigi Ronald Kaggwa Kibirige aweze nti abakiise ba disitulikiti eyo omukaaga ab'ekibiina kya NRM abateetabye mu lukiiko nga tebalina nsonga bagenda kubonerezebwa. District Council tuyisizza obukiiko bw'ettaka mu magombolola gonna ge tuyina omwenda okulaba nga tusobola okuyamba abantu baffe okubeera nti wabeerawo obwenkanya n'eddembe ate n'okusobola okubeera nti tuyambako ebitongole nga poliisi, kkooti nga basalirawo mu bwenkanya obuyimiridde okuviira ddala mu bantu. Obukiiko buno tubulonze nga tweyambisa abakulembeze bonna, kansozi zonna n'abantu abeebuzibwako mu bitundu byonna bye tulina era nga tukakasa bujja kuweereza era abantu baffe tugenda kulaba nti olutalo lw'ettaka tuliyimiriramu okuyambako ebitongole byonna. Amawulire g'ebyemizannyo mu mawulire gaffe agacya basafama gakutuusibwako Modernity, amajaani agalimu eddekende omuli aga kisubi, tangawizi ne vanira. Wanywedde kacayi ka Modernity akawomu, gasange mu maduuka ne supermarket zonna. Modernity, your best choice. Nga bali wamu ne pikipiki, TVS, HLX, CC 125 epakasa era kati osobola okugifuna ku kibanja mpola okuva mu Mmogo era gyeyune okuva mu Uvrage Ebanda. Klabu ya AS Villa Jogo Salongo egadde wakatala akokugula abazannyi mu kwetekeratekera sizoni ejja ya Uganda Premier League n'okugula omuwotanyi Ivan Serubiri nga bafunye okuva mu klabu ya URA. Ivan Serubiri awezezza omuwendo gw'abazannyi abasukka mu 10 Villa Jogo Salongo beeguza okwongera okugumiza ttiimu eyo. Abazannyi abalala ye Ivan Boogere gwe baafunye okuva mu klabu ya Proline wadde nga yabaddeko mu klabu ya Wakiso Giants ku bwazike. Saif Bate yavudde mu Gaddafi FC. Pitsi Barenge yavudde mu klabu ya Mbarara City ate nga Hassan Musana yavudde mu klabu ya Gaddafi FC. Nsereko Muhammad yavudde mu Toro United. Najibu Tusaba yavudde mu Maroons. Masembe Edward yavudde mu Impala Hill ate nga Muhindo Asalamu yavudde mu Nyamiti Obora FC. Hamza Mulambuzi yavudde mu klabu ya Proline ne Martin Elungati yavudde mu klabu ya Mbarara City.
Abazanyo okuli Benson Muhindo, Saddam Juma, Salim Abdallah, Saddam Masereka, Amir Kakomo n'abalala bavudde mu club eno bagende banoonya ebibanja awalala. Village Ogo Salongo egenda kugula oliji ngetunka ne Gaddafi mu kisawe kye wankulu kuku ng'ennaku z'omwezi bbiri omwezi ogujja ogw'ekkumi. Bannaffe amawulire ag'essaawa eno kangamalirize mu bufunze. Abantu abafiirwa ebyabwe n'okubbibwako ebisolo byabwe mu busamba tukobuze bubaawo mu bitundu bya Acholi, Teso ne Karamoja, Lango ne West Nairo abawerera ddala 2,727 be baakalirirwa ensimbi olw'ensolo zaabwe ezaafa mu busamba tukobo. Poliisi ye Kasenge mu tawuni kanso y'ekyengera mu disitulikiti wa Kisowe ekutte omuvubuka eyaweereddwa omulimu ogw'okuziika omwana eyattiddwa jjajjaawe omukyala nga kigambibwa nti yabadde amulanga kukaaba nnyo. N'okutuusa kaakana abakungubazi abasuze mu lumbe lw'omugenzi Maazi John Ssembabule bakyewuunaganya mukungubazi munnaabwe bw'akedde ng'omwana ku yeebase naye mufu. Bannaffe amawulire ag'essaawa eno bwe gatyo bwe gagenze. Sigala naffe ku CBS FM ey'obujjajja. Nze Joshua Musaasizi Nsubuga agundegunda omuteregga.